Webalire ddala munaffe bwe tukyatambula. Omulabirizi w'Emityana Bishop Dr James Bukomeko Ssaalongo asabye abantu bulijjo okunywerera ku birooto byabwe ng'olwo lwokka lwe bajja okusobola okutuuka ku buwanguzi. Okwogera bino abadde alambula ebizimbe bya gavumenti bye yazimbe ku ssomero lya Namungo Seed School. Omulabirizi w'Emityana Ssaalongo James Bukomeko alambudde ebizimbe ebyazimbiddwa gavumenti ku siniya yaayo eya Namungo Seed School. Mukama tusaba oyongere okubeera omukulu w'essomero ne bonna bakola nabo okubafuula ttiimu emu nga bakolerera okugenda mu maaso. Awerekeddwa abaweereza abalala era baaniriziddwa mu ssanyu ng'alambudde woofiisi ez'enjawulo, ebizimbe omusomerwa amasomo ga ssaayansi, kompyuta n'ebirala n'oluvannyuma n'atongoza kaweefube ow'okusimba emiti agendereddwamu okukuuma obutonde bw'ensi. Ssaabadinkoni Venerable Frederick Kironde n'abaawula abalala beebazizza omulabirizi olw'okuwa gavumenti ettaka n'erizimbirako ab'e Namungo siniya ey'omulembe. Essomero teriyinza kuzimbibwa mu bbanga, n'olwekyo mukubire omulabirizi ono mu ngalo kubanga ye yatuwa ettaka lino okutudde essomero nannyini ttaka abeera nannyini bizimbe. Omulabirizi Bukomeko asiimye pulezidenti olw'okubakwasizaako era n'asaba abayizi n'abazadde okulikuumira ku mutindo kwe riri. Fuutifuuti mbadde ŋŋamba mbirambudde nga birungi. Byaffe naffe abazadde. Tuli ffena byani byaffe. Naawe kikakatako ng'omuzadde okukuuma ebintu bino wadde toli wano muki mu ssomero. Mubeere ejje ery'okuttaka okulaba ng'ebintu byaffe bikuumibwa buki bulungi. Mu kwogera kwakubiriza abantu okunyweza ebirooto byabwe ng'olwo lwokka lwe bajja okutuuka ku buwanguzi n'abayizi n'abasaba okunyweza ekkalaamu. So abasomesa baffe nga tusomesa abaana bano mubayigirize obuteeyagala bokka, kubanga oluusi abaana batamanyi ekyo ayinza n'okukwata ekintu oba kyatikala ekikola ki ddala ddala. Oluvannyuma Bishopu abawadde omukisa. Mukama tuwe omutima nga bakadde baffe gwe baalinanga nga bakolerera abaana baabwe abaliddawo ab'omu maaso abamu nga tebabamanyi na kubamanya. Ukraine ekakasizza nga Russia weeyongedde okubawambako ebitundu mu ggwanga lyabwe wadde nga tekibalobedde nabo kwerwanako okubafubutula mu bitundu ebirala. Awo nno Russia eyongedde ku bungi bw'ebyokulwanyisa mu ddwaniro n'amagye era nga wano Ukraine weesinzidde okubira omulanga bonna ababasuubiza ebyokulwanyisa okubyanguyako basobole okwerwanako. Ensitaano y'Abakirimanyi.